Nsanyuse nnyo okubalaba, nsanyuse nnyo okuwuliziganya nammwe ate ne mureactinga. Omuzungu agamba afternoon ewaka, always after lunch. Wetuli tugezaako kupushinga mulamwa gwaffe ogwakalulu. First and foremost, leadership is a calling no one can escape, and I believe I was born a leader. Simbadde mukulembeze mu bulamu bwange bwonna bwe mbadde nkola ki, ntambuliramu, naye nga ntambulira mu layini, nsavingira kusinziira mu layini mwemba nkola ki, mwemba nkolera. Ebizibu bingi nnyo byetwagala okukolako ng'abayimbi, ng'era ekisingira ddala obukulu bagiyita unity, unity obwawamu. Era nga kati saawa eno mulaba unity etandise okubuildingibwa, abayimbi tutandise okukola ki, tutandise okwegatta. Njagala nnyo tukole obukulembeze obuuniting, obugatta, obukulembeze obuli transparent, obukulembeze obuli democratic, obumanya nti bakyusa mu bukulembeze akaseera nga katuuse. Abayimbi bannange bankubira amasimu, bali concerned nnyo n'okusinga nze Kalulu. Abamu beeralikirivu, balaba kalulu engeri gye bakategeseemu bagibuusabuusa. Nange kenyini ngikubamu ebitundu ng'omuntu. Akalulu kano kandibaddewo nga tubakolera Kampala, asobola najja nakola ki, n'alonda. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.